Owekitiibwa Charles Peter Mayiga asinzidde mu kasana era neyeebaza abantu okwagala nnyo abasajja bano kubanga baana nzaalwa, era ayogedde bwati n'agamba okuzza Buganda ku ntikko n'enkumbi ku bbega. Owekitiibwa Charles Peter Mayiga bino abyogedde asinzidde mu kasana e Buddu. Nandyagadde ndowooza ogatta ebibatu kutukubira Basuna Bbeeyi engalo ez'amaanyi. Omulembe guno Ssaabasajja yagukwasa bavubuka era ndowooza bw'owuliriza amaziira ng'abadde akuba talina njawulo na munne, abo nno tebasobola obugalo obw'amaanyi. Ssaabasajja yagala nnyo abantu abalamu era ndowooza azze alwanyisa endwadde nnyingi, obulwadde bwa mukenenya, ate abavubuka ennaku zino mukyagala kwambala bupiira. Oli nagamba gundi yambala akapiira, ndowooza kondomu eri ku mutima, gundi ojja kunya. Tonna Ssaabasajja tetumwebaliza awaawo. Yolyabalamu naliko omuddu eyo nga ntambuza emmwanyi terimba. Ate era n'abaana bano mubaagale nnyo. MC Maswangu, ssebo, abantu bakwagala nnyo. Ate bwe nnengeri y'omukulu Ssebwatu oyo naye kyamaanyi nnyo kubanga musajja bwe liba siga weewaawo alina watutuusizzaako omukulu bayingiriya male. Bijja abagenda okukuba paka budde k'omuliro okwo okuyingira buli mutwalo nga tazinomanya si yakweteraga ekkoona. MC Maswangu, MC Bukutupasa Myesabuti n'abayimbi okuli Chris Evans, ate Inginiya Male yakikuba kwegamba sasula yingira n'abasabula bataddemu ssente ne baziwa school fees z'abaana tugenda kuzinywa kasita eno daamu si yakuyita. Tomusange Kayinja ali Masaka atuwemikira ku ebyo. Kino kiddiridde abantu b'e Masaka okukuŋŋaanira mu kisaawe ky'omu Kasana era nga bacakala, abakyala banyiga. Suuna Ben Mbaziira Tone bwe bukeeredde olwaleero nga drive zivuze endongo nnya mu kifo kimu okubadde Omulani Sound, Masannyalaze, Caritas Events, Ketwejjudde saako ne wajjayo eri ku mulyango. Wabula bagambye nti endongo bakugikuba paka nkya nga mpaawo agamba. Ndi Ssaalongo Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Bayinja omusasi waffe Tomusange Kayinja. Era nga obuufu bwe bumu, Owekitiibwa Meeya Florence Namayanja naye yeebazizza nnyo abantu b'e Masaka okujja okwagala abaana baabwe enzaalwa era n'abagamba baagala Masaka bamuzze ku ntikko. Meeya Florence Namayanja bino abyogedde asinzidde mu kasana. Bannamasaka muli bulungi, mwebale kwagala Ssuuna Ben. Endongo y'ebinyanya weewaawo. Ebyo ng'obitadde ku bbali, Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze w'ekisinde kya People Power alangidde Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni okuba munnanfuusi okusibanga abantu baabwe, okubasibanga mu makomera nga babasibira obwemage. Kyagulanyi Ssentamu bino abyogedde asinzidde maka ge Magere era n'abagamba nti buli muntu yenna yakwatibwa yandibadde ateebwa kubanga Uganda yaffe mulimu abaana ssaako n'agaana. Kyagulanyi Ssentamu bino abyogedde asinzidde maka ge Magere. I reality what double. The more successful the man become, more greedy the man becomes still. Dangerous the greedy. Bakyali baffe mwebale kuwagira abaana bano bambazira tone ate ne Ssuuna Ben mu kinyanyanyanya. Buli ali wano ng'ogamba nti Kyagulanyi Ssentamu obatuula mu ntebe yange, bangi batusosola, abatukubya emigo, ate nga tetumanyi nti te Museveni kyotwagaza. People power ki? People power ki? Museveni bomuklata yuta kunda mansi ya Douglas Kamocha. Wabula ne Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni amwanukudde n'amugamba nti okyali mwana muto mu byobufuzi. Era Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni bino abyogedde asinzidde mu maka ge Rwakitula. Onatusonyiwa eddoboozi tasobodde kufunika. Ah, sirina gakubwa benga nfuluma bambuze alo Museveni agambye atya? Tula wali mutugu kuli. Ate ani agenda okukuba? Olowooza mwengoye twambadde tonaba waziresiza enzuki. Tewali kiwula sobola kukuba. Dayira mwoge ayogere akoleke koleka, alina bingi ebimuwuuba. Tayogera. Alina bingi ebimuwuuba. Kati Maswangu yaniriza Katikkiro. Basebo ne banyabo, Katikkiro yanize Katikkiro. Eh, naye nga totunulayo. Uwo. Eno mu ttofaali totunulayo. Katikkiro omuntu omwanyiza alina okula ku ttofaali. Ah, ah. Eh. Ate nga gwolina okutoola oweeyo. Ntoole? Eh, oweeyo. Kantoole. Tekale nkuŋŋanya ettoffaali lya Katikkiro. Bw'atyo MC Maswanku n'akuŋŋanya ettofaali naye n'ayongerezaako. Nedda ssebo, yekyanga. Basebo ne banyabo, tuli ku Lady Chimbies FM. Sebere, Katikkiro ava eri. Katikkiro agenda kwogera. Awo. Serious FM, Central Broadcasting Service, Super. Katwalize Katikkiro. Talina bitiibwa bye byasooka. Ekozi ebitiibwa. Owekitiibwa Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Kale! Uganda. Eh, Male! eyakomezaawo kabaka okuva e Namibia. Funayo omugomagoma, abantu bamutera mugomagoma. Sebaali Katikkiro naawe. Ah, otyo. Funayo omugomagoma awo Buganda. Katikkiro kirya wansi ova wala ssebo. Ah, Katikkiro yali mu kanzu tabuuka madaala. Eh. Eh, yali mu kanzu. Eh. Eh, Tugeze kanzu kola tajambadde. oyo yali ayambadde. Eh. Eh. Basebo ne banyabo, tuwandiisa Katikkiro waffe. Omukono gwa Katikkiro, basebo ne banyabo, omukono gwa Katikkiro. Mujja fuluma Katikkiro ajja mukuba omukono gwa Katikkiro. Omukono gwa Katikkiro. Basebo ne banyabo, nze MC Maswangu. Tuli ku Bukedde Fama, Bukedde Radio, tuwandiisa Katikkiro. Omukono gwa Katikkiro kampulire. Katikkiro! Geka wansi omuyimba, kamera wansi pale. Wansi ahakuwa. Mwisiro msiro. Abuuza ku basanzeewo abamwaniriza. Buno, Abuuza ku basanzeewo abaaniriza ba. ffe tuyaayana okubuuza, era yayaana. Yayaana. Katikkiro, Katikkiro gyebaleko. Katikkiro gwe bwe ku Bukedde. Eh. MC Maswanku. Yes. Owekisindo goma. Eh. Nsanyuse nnyo okukulaba. Naawe onyembizi nga banno. Katikkiro watutegeera oti? Eh. Baani? Bankyalira. Eh. Sona Beni ne Mazira bakyala. Bakukyalira. Ne bagamba mwesonyiwe embizzi etatu munaazirya enkulu tunaaziryawo gye bijja mu maaso. Eh, mujje enkulu. Katikkiro oli oti? Eh, Ssekulu. Otya? Oli bulungi? Ssaabasajja akomyewo. Eh, Katikkiro. Wangi. Webale kwekkola. Era neyeebaza abantu okwagala nnyo abasajja bano kubanga baana nzaalwa. Era ayogedde bw'ati n'agamba okuzza Buganda ku ntikko n'enkumbi ku bbega. Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga bino abyogedde asinzidde mu kasana e Buddu. Nandyagadde ndowooza ogatta ebibatu tetukubira Basuna Beni engalo ez'amaanyi. Omulembe guno Ssaabasajja yagukwasa bavubuka era ndowooza bw'owuliriza amaziira ng'abadde akuba talina njawulo na munne. Abo nno tebasenga obugalo obw'amaanyi. Ssaabasajja yagala nnyo abantu abalamu era ndowooza azze alwanyisa endwadde nnyingi obulwadde bwa mukenenya. Ate abavubuka ennaku zino mukyagala kwambala bupiira. Oli nagamba gundi yambala akapiira n'owoza kondomu eri ku mutima gundi ojja kunya. Tonna Ssaabasajja tetumwebaliza awaawo. Tolyabalamu naliko omuddu eyo nga ntambuza emmwanyi terimba. Ate era n'abaana bano mubaagale nnyo. MC